Ebyalo bisatu okulineko yedde ne namaligi ebisangibwa mu Ggombole na Kifumi Mukono birumbiddwa abatamanyike bazinzeeko ekitundu ne balinya ebikondo by'amasannyalaze ne babba waya ezibadde zaakayungibwayo okusinziira ku batuuze bawulidde waya nga zigwa ne batya okufuluma ekiro nga bugenza okukya nga lwayaba. Ngenda okutuula waggulu ku kikondo nga waya sizirabako. Kiki ekiviiddeko waya zaffe z'amasannyalaze zikola ki okuzisa kuba bakazitwala emirundi esatu. Balumizza kino kikoleddwa abantu abalina obukugu mu by'amasannyalaze ng'omuntu wa bulijjo kizibu okuwalampa ekikondo ky'amasannyalaze. Sirinayo omuntu wano abasajja ababibbi abaakuna abayaayi asobola okubba waya nga talina bigatta ebyo kuba tali muntu atakola mu lumeme asobola okulinnya okutuuka eri waggulu. Drone ejja eyitawo wali ewange ng'ejja esirika ng'edduuka supiidi buli weeyitawo bakabbe yakayita mirundi esatu buli weeyitawo ne batwala waya. Ekitegeeza nti bagatwala bennyini abaagaleta ate bazaayo waya. Embeera enwaliza abasente ebyalo bino okutuuza olukiiko olwetabiddwa mu mmeeya Kisanvule amyuka tawuni Kiraaka Lugaya Judy n'akulira poliisi Nakifuma abumaliyo okusalira ekizibu kino amagezi abavuzi balumiriza abaana enzaala ez'okubyalo nti bandibange benyigira mu bubbi buno kuba abavubuka tebakyagala kukola. Era obutayimbwa bubadde nnyo mu kitundu kyange awo Bandaali bakubirawo n'omu ku crime preventer. Awo waliwo akabondo k'abavubuka awo mu Namaliga awo bo bayita Nantagambwako. Nze ntera okunoonyamu n'emisolo ntuuka muno ssaawa 4:05 n'entambula naye obasanga bali ku luda awo. Amyuka tawuni Kiraaka Nakifuma Lugaya Judy ategeeza nti bakola ebikwekweta okulaba nga batereza ekitundu. Naddala mu bavubuka abo ab'emyaka egyo abeeyita Nantagambwako tujja kubakuleetera nga bali ku mpingu ssebo mukama wange. Mmeeya Kisanvule aneenyiza abasente ebyalo obutatuuza nkiko ku byalo ate ekyobubbi obwa yagamba nti kampuni eyaweebwa okukola omulimu guno yandibanga yakumyewo. N'ekyo kiviira ddala mu kampuni teri mutuuze ayina ngatto zinja ki mukiwulira kati myaka 2 n'otugamba nti otuwadde amasannyalaze n'otesimbira bikondo n'oteekako wires kati ogamba amasannyalaze. Osia bwasabye abatuuze okulupoomya amateeka ku byalo byabwe n'abasaba okulaga ne poliisi nga balonkoma bebateebereze banoonyezebweko. Incidents zihappeninga ne musirika so bwe tubeera gye tuli to reporting a situation normal and calm kiba kitegeeza ati embeera nnungi bwe tuba nga tetufunye report. David Musikali Yankolo yakusakidde Gulino ku Lwabukedde TV.